August y'omwaka 2016 lwe natandika emisomo gyange egy'amateeka ng'okusoma kuno nakutandikira ku International University of East Africa. Oluvannyuma lw'emyaka 7 weddu emisomo gyange njikubye olukumu mutwe era nga kati nfunye diguli ndi munnamateeka omutendeke. Ebigambo bino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bye bimu ku byakeddoteeka ku mutimbagano gwe ogwa Facebook, Twitter n'emikutu emirala nga yeekulisa oluvannyuma lw'okumaliriza emisomo gye n'agikuba olukumu mutwe era nga kati munnamateeka omujjuvu. Ebimu ku bigambo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byatadde ku mutimbagano gwe agenda maaso n'ategeeza n'alibadde simalaako era nga n'alibadde simanyi n'alibadde simalaako era nga n'alibadde situuka wano wabula nina okwebaza okuva eri abantu mikwano gyange ssaako ne famire yange. Sebadde kosi ya mateka era tugimaze tujake na maso n'obulamu obulamu bwa kuyiga buli nnaku kuyiga kyosobodde so ofuna omukisano ege ekiiko ko kiize nebaza Katonda nti onokosi naye bwe kitegeeza ki ebipolitiko kalyayo? It's not about the politics. Nasooka natandika okola kosi eno mu 2016 nga sina bana kwesimbawo nayagala jus kumanya ng'omuntu era buli muntu yandyagadde okwekenenya ekyo kyagala okumanya nani mwana amagezi agene maaso okusobokaokusomozakikuwayiseemu okusomoza kungi nnyo eno kosi ya myaka ena bagisomera emyaka ena egisomedde emyaka 18 so ningasomye kosi ebbiri mbadde n'ebizibu bingi nasooka mu yunivasite emu nenvaamu nga teri accredited nengenda mu yunivasite endala mweyo ne bansiba nenkomawo ne bansiba ne kugwa n'ebizibu ate ne wabaawo okulonda ne wabaawo covid bizibu bingi naye tetutunulira bizibu tutunulira ekivuddemu at least tumazeeko kino kiba kifaananyi kyeri bannayuganda abalala ne banna abalina ebigendererwa bakitwale ng'ekyokuyiga bamanye nti ne bwoba okuze osobola okugenda n'otuukiriza ebirooto byo. Emyaka gyange sijja kubeera mu ssomero ne kuba nga kyabadde kyetaagisa nali nnyina okuddayo mu ssomero. Yeah. I'm very glad I was able to complete this course. This has been such a hassle. You know, my own challenges, the political career that you know is always up and down. I started in one university, International University of East Africa. It was not accredited. I moved to Cavendish. Then 2018, I was taken to prison. And then after prison, then COVID came. This course is supposed to be 4 years, but I studied it for 8 years. And even when some detractors, especially those in government, when they learned that I was graduating, they went, intimidated my lecturers, intimidated the university. The National Council for Higher Education took it upon themselves to ensure that they failed this. So this success is a success against Uganda police, against the government of Uganda, against the National Council for Higher Education. They investigated to the depth to find any technicality to fail me from graduating. So this, in my view, is the most investigated academic qualification in the country. But here I am. I'm a lawyer. Kati chichewa ngamba. Sorry? The message is up for the youth. The young people that are looking up to us, you should know that it's never too late. You can achieve everything, anything, anytime. Of course, use me as an example. I'm sure you don't want to go to school in your 40s. I'm in my 40s, but I'm still in school. So use your time now, because this, you are going to need it. If I did this degree when I was 20, 23, 25, I would be doing other things, but it has taken me 8 painful years. So
go to school, use your time while you still can. Education never lies. Every time we tell you, so on a lighter note, how should you address you as a council? Wakati mpitani ba bali ba mpita principal ne ba mpita president kati no wiki mungira mpita council njaba vulira. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akyamudde abayizi banne ssaako n'abazadde b'abayizi ababadde ku matikkiragano emunyonyo. Awerekeddwako omukyala we Babi Otongo Kyagulanyi, muwala w'omukulu Shalom Namagembe ssaako ne personal assistant we. Wenjogerera ekibiina ki National Unity Platform kumbi abakikulembera bonna ab'oku ntikko bannamateeka abatendeke era abajjudde bweddu. Okuvira ddala ku ntikko, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu munnamateeka omujjuvu era atikiddwa olunaku olwaleero. Secretary General w'ekibiina David Lewis Lubongoya naye munnamateeka omujjuvu ate ng'ono era lekichala oba gwenzo oyita omusomesa asomesa amateeka. Deputy President w'omu Northern Uganda Dr. Zedriga Walu ono munnamateeka naye omujjuvu ate nga yaliko n'omulamuzi. Bwe tugenda maaso ne tutunuulira omwogezi w'ekibiina kino Joel Ssenyonyi atera nga yakulira oluggya oluvuganya government mu Parliament, ono naye munnamateeka ajjudde eyagasoma n'afuna diguli. Amumyuka Waiswa Mufumbiro ono naye munnamateeka omujjuvu. Bwe tugenda maaso era n'okwebuuza n'okulaba bakulu abali mu kibiina, munnamateeka atera nga yakola ku nsonga z'ebweru Musasi Marvin ono naye munnamateeka omujjuvu mu kibiina kye NUP. Bwe tugenda mu maaso Dr. Kanabi ono naye yakagugu ka mateeka era bwatyo n'agafunamu masters mu ttendekero kule Makerere. Bwe tugenda mu maaso personal assistant wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Don Sheriff ono naye munnamateeka gali okumpi okukuba olukumu mutwe ssaako n'okugamaliriza. Kino kikulaga ki tekibiina ki NUP bannamateeka kiyina bayitirivu nnyo era nga muno mulimu n'abamu ku babaka ba Parliament nabo nga bannamateeka ng'omubaka Shamimu Malende n'abalala bangi. Ghetto TV, Jonathan Atringuze, Munyonyo wano mu Kampala. We shall ask the anthems.